Kale, webale nnyo okuba ng'ogoberera Waso Emma ku YouTube channel. Nze Waso Emmanuel. Subscribing ku Trust Media Uganda. Mwina tubebaza nnyo mwina abatwegattako. Ntambula ne bannaffe aba Rights for Maids Association. Nga kino kye kibiina ekyavayo kubanga kikwasaganyizaako abaana bakuba kiro mwina abajja n'ensonga ezibalese kulwanira ddembe lyammwe. Ekyokubiri kugezaako kubanga babasikiringa. Kuno bajja n'ekintu ky'enjawulo ng'ovudde ku kyokubanga tulwanira eddembe lyammwe. Bajja n'ekigamba nti Kadaama oba ba maids mwina okubanga ate mufuna skills kubanga bangi muvaano ne muga ne mukola ate ne maliza nga temuyina we mukomo ne semi ne zibali mu investinga oba mufuna bulungi. So kati ntaddeko ono okusomero erimu omukyala Nabumba Jennifer director yenyini wa CEO wa Rights for Maids agenda kuba tubuleze kitulese wano wetuza okulambula essomero lyangambyeko mu bubba katono nti aliteeseteese okubanga gye mugenda okubanga mufuna skills. Msanyu sokusika. Kale sebo. Muliocha. Sokusanga ndi bulungi Emma. Ogamba oti. Obulambulungi. Obulambulungi. Jebale. Kale nawe jebale. Kabulungi. Yeah Alex. Kulikana kuyongera kunyirira ninga yanna. Omuntu anachukula ati ovawa. Rights for Maids. Bamu Rights for Maids era ngaze director wayo. Olwaleero kuba tulina interviews etubadde tukoleza enjawulo naye ng'abaana bambuuza essomero lyotugamba okubeera nga tusomerako liririddawa olwaleero kwe kuyitirawo ku ssomero lino sobola okubeera nga mbalaga wawe bagenda okubeera nga basomera yesebo era kyekifo kino abaana bayinza okuba bambuuza nti wano wetuyimiridde bayitawo batya wano wetuyimiridde bayitawo ku munaku bayitawo ku munaku kasubi ku munaku kye kyatumyewo ku munaku abanaku bangi semanyi nange munange naye nga bayitawo kasubi ku munaku wano nga ku church kati bw'otuuka hano tuli next to Masiro bw'otuuka ku Masiro esosotingako katono waliwo era gate oyingira mu church mwennyini essomero liri munda essomero walifuna otya essomero lino engeri gye tuze nga tukola interviews ez'enjawulo abantu bazze batulaba mbadde ku TVs ez'enjawulo kati nali ndi awo nenfuna nalinamuko mukwano gwange twaliko ba mikwano emabegako eyo kati ng'alina muganda we nannyini essomero lino kati weeraba programu yange alaba erimu omulamwa alaba nvuddeyo okuyamba abaana bwe nakona ku kintu kya skills nankubira essimu ne tutuula ne twogera naŋŋamba nina muganda nga alina essomero nsobola okwogera naye nakuyambako mu ngeri bwezityo so nange neswa nenzia nendaba omwami bamuyita mukulu Bobu nenjogera naye nemubuliramu vision yange naye nakibayinga naŋŋamba nti ndirwedde okubeera nga tukolagana ffenna nkuyambeko mu kusikiringa abaana essomero baliyita batya baliyita Uganda Youth Skills Training Organization mfunyemu akangu kiri UWISTO Uganda Youth Training Skills Organization ngalikola ku kinaki ndabuka skills essomero lino liskiringa abaana n'emirimu gy'omutwe kanjogere bwentu litendeka tulina emirimu egy'enjawulo waliwo music dance and drama tulinawo tailoring abakulu b'enguliko webaliye yes tuyigiriza abaana okuyimba bagala okuyimba tuyigiriza abaana okubajja tuyigiriza abaana okuvuga emmotoka tulinawo computer training tulinawo bintu bingi nnyo tugenda kubeera nga tulambulako kati nga we tuli nti abaana we bakola ki we babajja wano ndabawo emibaawo emigebe gya langi egiweddemu kati wano onajja tukwatako wano kati wano abaana we bakola ki babajjira kubajja yali bagenga kubajja oba kyetwandise carpentry yes bakola bed bakola entebe bakola ebitanda bakola simanya zino counters bakola buli kimu ndozera bakola enzigi kwagamba tulina ebintu bingi nnyo era bwe twogera ku kampe tugamba mugwamu buli kimu ky'omanyi nti ekyo kyakubajja nzokubajja nsinga kwagala mitanda era nga tugwa muno bwe bityo bibiri ye partnership gye tulina ogenda sooka onnambuzeeko tugendeko wala tulabe biriyo wano tuli bannaffe tulina Rights for Maids Association ekitongole ekikulembera omukyalo the one beautiful Nabumba ensonga za kubanga tugeza kubanga askiringa abaana I loved her initiative yali nungi eyokuba nti abaana ba Kadaama bo bankuba kye bangi muva muno gatemira kye mumanya abasinga mugenda muli bato kati mutuuka eyo omwana agenda okugira afunye emirundi za abiri adda tamena kyazikola ki nakyazikoze n'ogamba ye bannange badda kuno nga sente zibasiiwa olusiiwa n'alaba ng'ensi yonna ye so it's a very good idea nti osobola okudda wano n'obaako byoyiga n'osobola okuba ku byokola ongambe musikiringa ku byenviiri
waliwo carpentry, waliwo okuvuga emmotoka, waliwo ebyalaani, waliwo baking, baking, ndabyo side zere bamakanika n'ebirala. Okay, kitegeeza Rights for Maids ekola ku bakyala bokka oba nedda Kadaama n'abalenzi tugenda bagatta mu luli twali twakikola nga tubesinze nnyo ku baana abawala, naye okusinza ku interview zetuze nga tukola twalabye nnyo n'abaana abalenzi nga beetaaga obbayambako. Bireze biba tebyasoma, bambi emirimu nabo tebakola ki, tebalina bulungi ate nga bamanyi Uganda yaffe, ate nabo bagenda ne bakuba ebyo badda bamanyi kyakola, so nabo kati twabataddemu kati ate ba abalenzi offer gye twabawaddeyo kaya skills naye eri tebagendayo ayinza okwagala onoonya eddembe naye batubagala sooka omanya Rights for Maids enamba y'essimu eki. Rights for Maids abandi twetaaze musobola tukubirako ku 0754 788257 olinga akola ku radio enamba gisome mpula 0754 788257 tuli ku eri ku WhatsApp ate n'abankubira mbasobola ne ku Facebook ne ku Facebook tuli tukozesa Rights for Maids, YouTube Rights for Maids, Twitter, Instagram wonna Rights for Maids. Tuli ne Trust Media Uganda nze wasomane katusoke twongera okulambula bino ebintu bangambye ebiri wano nyina gye nnengedde ebyalaani nga bya mutawaana ebimundo za omukama wange agezaako byayisizaamu ku screen omugezaako banga mbiraba katonge tulaba ebirala ebiriyo nze wasomane boardroom eno tuwumuliza ku ebirowoozo byaffe ng'ogenze mu ofiisi n'otula n'okoowa n'ogamba kampumulireko wano tutula wano kali akola bawali katini kalayibulali kaffe oba ng'otudde wano nga yabeera kuyisayisa mu maaso mu kitabo nga osobola. Then wano tulinako ofiisi y'ebya finance ebyensimbi wano tulinako ofiisi y'obwa management ekwatiganye n'ekitongole kyonna. So this is administration office era agikulira mwami Akapu Masede omulaba ali ku mulimu alizakola anyiga amapeesa ebyemisomo byonna biki byonna ebikwatiganye n'enrollment era omukyala Jennifer office ye oba omukyala Jennifer banakolagana bo bonna bagenda kubanga bagwa mu office eno. Kyenjagala nnyo ku bantu abasoma kiri kimu banyiga katono ne bafuna kyeje tugende bwe wano tulinako local volunteers ekola nga egezaako okusomesa abaana abamaze university n'abatamaze university bajja ne bakola naffe olumala kukola naffe process y'okukola naffe nga volunteers bafuna skills obukugu n'obusobozi bw'okwenonyeza emirimu gyabwe n'ebitongole ebirala bajja ne batusaba wano era office eno okukoza omulimu omunene kubakati abaana bayita muno office tubatwala Malawi n'olwe mu exchange program zetukolagana nabo afuna n'omukisa ogendako ebweru eno tulinayo ofiisi ekwatiganye ne resource mobilization so proposal writing fundraising zonna zigbaawo awo tukitegedde bulungi nnyo. Then wano ewange wenkolera nga gwe kubwa ofiisi yange eno emirimu gyange gyonna ngikolera wano era Jennifer yansanga wano nga tumaze okukwatagana kati ezo flags zolabaawo nyingi naye za countries tuganye nabo mu kukola funding n'okuwritinga fena proposals under partnership consortium essebo weewaawo kale weewaawo ensonga muzirabye webajja okwanga mungu nga mutegattako nze bwaso Emmanuel. Nabumba kiki okola ekyo kati wano ndigezaako kulaba nti nange enjiga engeri gye basunamu endingidi naye si byangu. Kati bino byebyuma bino byebyuma abaana baffe bagenda okubeera nga bayigira music dance and drama. Kati wano tuba tuyigiriza abaana okuba ebyuma bino okusuna endingidi eno eye bagita bagiyita ndingidi wanti tobitegeera kati wano konso bagiyita konso mixer anayagala mixing ekyuma okubeera nga bakola ki nga bakolera ebyuma ebirala bino twala bibiseeko wano nabo bagenda okubeera nga
bayigirawo. Project nga ya amaanyi eno. Sente ng'otaddemu. Twabadde okulaba nti tuyambako abaana. Okay. Bulali emirimu baana bangi nyo bali balina talenti zaabwe naye ate tebakimanyi nti bakola ki babisobola. So gwe ng'owuli olinamu talenti ey'okuyiga, simanya kuyimba, simanya kuzina, simanya kuba byuma, kuba ndingiri, kuba gita. Gwe jangu wano mu Uganda Youth Skill Training Center. Abagala ozannya firimu. Abagala kuzannya firimu. Anti bonna be bamu wano music, dance and drama. Ebimu wana. Ntandise. Ocho? Wowe. Nakumanga okwakwe. Kuwatulire. Yongera okuwemu. Ocho? Just go and play the robot. Eliwa, yawansi. Get the music. Hey. Make am forget but Just that. Hapo nako sembera kero Get some clothes up and make Ulia. Katigeno kanga mwana. Tukatoka muto. Aha. Tukenda kuba tulile. So kwa ndio bakati. Kangemu. Aha. Ngenda. Hey, simple. Get the music. Can you play for me someone Congolese song? The other one of your pen. Yeah. Okay. Someone to come and jazz for us here. Anyone bid for this? It's here. But this one is good. This one is. Okay. He plays. My Congolese man. I want to enjoy some good music, eh? Asa tupige tu leo. Twende. Wow. It's just enjoying it. But they answer music so much. Wow, that's wonderful. Muni mutia bandai. Welcome soon. Yeah. Najua Kiswahili. Okay. A little bit. Usake mjoko somebody. Kia banasema punguza kidogo. Tikende za ukatini. Wanasikia Zoza mulite. Bana tushali ku trust media baso Emma. Atuli ku project ya rights for maids. Okuva omusala na Bumba Jennifer. Kujema ino suna mundongo. Manyina suna. Okay, somebody mwe. Kwanza toa. Stop. Little bit. Stop. Okay. Atusha ino mchara. Endonge kunyumide. Enyumide. Onaye nyina. Nkulabye. Amanyi manyi nyo. Wano okuno sobisanga abana bona. That's really nice. Bakadaama ba maids mwina n'abana bonna. Ate wasola maids balina talent bayirandozo bafollowing up. Balaba ku TikTok. Abana bamanyi okuyimba mwina mukomye. Wojja tugenda kuyigiriza okuzina, composinga, okuyimba, maloboozi, simanya biki. Walaba ngamba baagala okuzanya movies. Okitegedde? Bano benda abakongole. Ono babita mukongole. Kujina yako ni nani? Prosper. Unatoka Kongo Kinshasa ama Kongo gani? Bukavu. Mimi najua wapi? Sabu ya kumpi hii anja kugamba imanyizi. Ndiko Kongo leo njokera temutia. Okay, jina yako? Yeah, bananita kwa majina ni Bahati Don de Dieu. Bahati Don de Dieu. Abadenga Bahati Don de Don. Wanatoka Kongo. Yanatoka kupiga hii anapiga gita. That's really nice and wonderful. Julie. Aha. Oh. That's nice. Okay, so wanuludde wenyo bansonga nyumidwa byenda byeko anja kuwafuna ko partner. Boss. Otambula nnyo n'omukyalo. Wani. Amanya gange nzimamidwa omulangira. Nadio Pejoshua. Nadio oliwe busoka. Ndiwe busoka. Obusoka mwene. Musoka mwene baba. Okubati baba. Ndi wano. Tuli wano ogezaaku. Kyogere mu lusoga. Njakitegeera nkifunule. Abakozi abali eyo oba oli mulenzi oba oli muwala oba oli mukyala mukulu oba oli mukaire
ng'olukwenda okwega ebintu bino nga muli mbona wano tubaaniriza. Tulina ebintu bingi ino ebyalaani tubeegeresa, okusiba enviiri abakyala tubeegeresa, niwo bamwami ng'okwenda okwega enviiri tukwegeresa, bwe muba mwenda okanika services ezo diriwo n'ebintu bingi. Abaganda ekigambo okwegeresa mu Luganda kitegeeza kwetegereza naye Busoga kitegeeza kuyigiriza. Okwegeresa mu Luganda kitegeeza kukola ki? Kwetegereza naye mu Busoga kitegeeza kuyigiriza. Naye tugende wano. Kati asante. Better I could drying, And what's what my YouTube channel, of course, we're always here doing it for you the best. And Dambuddeko nejale nambula ku ssomero mukyala na Bumba lyasobodde okubanga ategekera mikono gyaffe bakadaama. Nina omusajja sembera kono kano tumulisiganyeko. Anko taata oli otya? Gwe Uncle Bob gwe bangambye? Nze Uncle Bob. Abantu bagamba amannya g'amatuufu. Nze Tulyatunga Bob Mahe. Naye nkolesa Bob. Tulyatunga Bob Mahe. Naye nkolesa Bob yangwe. Wawa nabeera Bob Mahe. Ndoza mukawulidde ako. Kakati lino essomero bangambe nti liri youth lidoso erinya panvu nnyo lituddiremu. Erinnya ly'ekitongole kino si ssomero wabula kitongole naye nga kinamu section y'essomero. Bagiyita Uganda Youth Skills Training Organization. Mpulira. Uganda Youth Skills Training Organization. Wayitandikira ku musingi ki? Ekitongole kino twakitandikira ku musingi ogw'okwagala okuwa abavubuka n'abakyala ebyemikono babeerewo nabo kwebeesawo nga beekolera akasente kaabwe nga si kubeerawo nga tebalina kye balina ate nga buli kaseera bakola alamu tutulina kye tubeesaawo, tutulina kye tusobola kukola mu banka tebasobola kutuwa looni, tutulina kye tulina kofe ne tugamba nti olw'okwagala nti nammwe mubeere n'akamwe kumwina mujje musome wano ebyemikono musobole okwebeesaawo nga mukola ebintu ne mubiweera eggwanga mu bantu abeetaaga okubikolesa. Kati omukyala ono mukyala na Bumba mwadiringa mutya enkolagana yajja etya? Omukyala Jennifer ono ndi wa ssanyu nnyo okulaba nti musinsikanye nga musanze ku mikutu etali emu n'emu gye mbadde mulaba ejja TV, radio, Facebook ne ku social media awo. Ate nga nali nkyali awo nga noonya engeri gy'okukwatagana naye waliwo omwana we twasomesa wano bamwita Arnold alina workshop side ze na migongo nankubira nangamba Bob omukyalo oyo batajeneko bamala byakola obiraba ningamba sinaba kumulaba so namunkonectingako obulungi nankubira netukwatagana ninsanga nti ekintu kyalina ddala kirungi wakati abantu abangi bagenze bweru batuuse wano ne bafuna ebizibu bakola sente nga bazisindika eno nekutuuka eno nga teziriyo nogenda kuwulira nti avudde ku kizimbe n'agwa wansi n'afa nogenda kuwulira nti yasigadde ku airport ate oluusi nogenda kuwulira n'eri gye bali nti ono yafiiridde eno so bwe yafuna ekirowoozo ekyo nindaba ate nga kitambuliza ku sipiidi yo waggulu nimbeera musanyufu nnyo nti abaana baffe abagenda ebweru ne bakomawo nga tebalina gya kutandikira oluusi nga ne sente azireese naye nga tamanyi engero gyazikolesaamu so nindaba nti okuteekaku ekintu ekyo ekiyitibwa maids Rights for Maids Association Rights for Maids Association nindaba nti kirungi nnyo era kigenda kuteekako etafaali eddene ku bantu abo ababa tebalina gye balina okutandikira naye at least nga basobola okwebeezaawo nekino kye baba bafunye nga bakisanzeeko so okukola partnership naye oba okukwatagana naye nti tumusomeseze ku baana be oba ku bakyala be oba ku bantu be abaana banga bavudde bweru kigenda kuba kyakitiibwa nnyo
kuba kati tujja kubanga tubongerako omutindo n'okubategekera kiki ekyokukola nga tugezaako kubabudabuda bwe baba basanze eno nga tebasoboseza okukola ki okukola nga kyebalireetaaze bali okugenda ebweru. Abantu nga mukyala Jennifer Nabumba tulina okukola naye by the way byonna byetutaaga mu industry muyifunika there biri byonna nabizimbe tutandikidde wali byonna yonna bagendako basomerayo azosi zembaddeyoko nenambula nendaba bigenda mu maaso so then bwetegereza site zeeno ndoozi olengera abaana ngamba mu abokuba omukiri wali engulika eri awo gimanyi tojogera nako so ate ndooza biri tusibyamu ebyo bizimbe bya landlord waffe. Okay, bya landlord wamme. It's a very nice space. It's a very special space. Wosobola okubanga ojja n'osomera n'omuliza ebirowoozo abasinga omungi temwasoma olwa ebizibu ebyenseera ebibirawo mugana ne mugiramu ne muduuka okukana ng'oli bweru ensi nekkubira eyo n'odda kuno nga tolina ade ekyo olina ade ekitabo naye abagaba bane batasomye omulembe gwe tugendamu ogenda bonaabona nnyo. Kyenyinza okwongerezako mu kulema nti njagala okwebaza omwami ono olw'okuba nti yanzikiriza nange nampa opportunity omwana omuto nga nti yandigambye abaana abawala abato babeera mu muzannyo naye yanzikiririzaamu ate naye yawa okutambulira wamu nange okumpa support ate yamanyi okulaba nti ekibiina kikola ate nange kimpa amanyi kiba kiraga nti kati ensi endaba worldwide abantu balaba toyinza kuba ng'oliringa nange ne batakulaba tebakulimba. So nebaza omwami ono omukulu Bob ate era ne musaba nti wano watandikidde okumpa support eno takoowa tubeere nga tugenda masukula tutambula kale katwambuleko eri waggulu kati You're still keeping up with Trust Media Uganda. Whatsoever YouTube channel, subscribe. You're with us. We're moving on with Trust Media Uganda at the same time Rights for Maids Association. Nino mchala Nabumba Jennifer, ano mukulu Uncle Bob. Yangambi ye Bob Mahe. Mujamaike wafe abera Bob Mahe. Kitegedde. Nekati Uganda ye Bob Mahe. Ye director w'essomero lino erya Uganda Youth Skills Training Organization. Nina pam. Naye buwe pepe liri Yusto. Liri wano ku Kasozi Kasubi ku Church of Uganda wetuze wano wemundese wewa tuvudere manga kati sebo witubadde ebadde era section ya vocational oba yebyemikono era neno tukyayinako eno class ya computer ate computer zino tuzikolerako ebintu bya njawulo okubeera computer ng'okusomerako era tuzikolesa ne career guidance. Abavubuka baffe n'abakyala abava mu Kampala oba bava mu area eno bajja ne baccessinga internet wano tulinako internet eyabwereere so omuntu ajja n'akoleramu ebintu bye byayagala n'awandiika CV omuvubuka katulani alina okukolera CV alina wa socializing oba kufuna mikwano gye ku Facebook ajja wano n'anoonya byayagala n'akola buli kimu kyonna kyayetaaga. Kiri bwe kityo nti sente eno twagiweebwa European Union under Erasmus Plus tasasula data waliwo mikwano gyaffe abava Norway era batuwa data ne European Union yatuwa computers okuzikolesa nga career guidance. Kati Norway ekyo nti services zino z'abakyala bavubuka mu communities zaffe balina okuzibenefitingamu. Then computer eno eno career center era tugikolesa nga CEO classes eza driving. Bana abayiga okuvuga enziga kutegedde bulungi eyo gye bayigira theories. Then it is also maybe if you have a small workshop it can also be used to conduct that small workshop. We do normally workshops about domestic violence, about HIV/AIDS, climate change, sanitary pads, sexual reproductive health rights, yonna tutera kubeera nabyo wano. Services tuzifuna mu bumwe. Nabumba amanyi nga mangi nga tozuseeko ebintu kama byakola ejuddemu computer makumi ameka
Okay. 8. Mpitire kunyonda zizula ngabili box. Naye abantu yongera bakakase. Baba n'abaana baffe ba maids bagambe. Abantu nyongera bakakasa. Njagala nkubiriza omwala inaali eyo. Teweekubagiza. Musimanze muzadde wange teyamperera. Simanyanga nze bikibiro bane teweekubagiza. Rights for maids yavuddeyo okulwanira eddembe lyammwe abavubuka abana balaba byonna mu abalenzi. Ng'oli awandetaaze okuyiga kompyuta, wandetaaze okusoma IT, wandetaaze okusimanya kuyiga bya kukanika, simanya kuvuga mmotoka, simanya biki. Ffe twavuddeyo okubeera nga tubayamba era nja kubaza omwami ono eyampadde opportunity nti newankubadde tetunnabaffe nga ffe aba rights for maids kubeera nga tweyimirira naye temunofuna opportunity omwami n'avaayo n'agamba nti nze omuwala ono neevuddeyo okulaba nti no muyambako okusikiringa abaana be naye olaba nti no muvu yanjawulo gye ngenze nga nkola ki nga nkola era nti mbasuubiza tujja kutambula ngera we balabawo we bajja okubeera nga bakola ki nga bayigira weerabiranye ennamba y'essimu naawe enamba y'essimu bannange njerabe naye nga batwetaaze osobola tukulako ku 0754 78 82 57 abatamanyi lusoma 0754 Yeye ensonga WhatsApp ate era newankubira abasobola okukola ki katufulwe mu kalono tugenda ne bakanikira mayinze byentegeera ebyo so Emma mwebale nyo kwanga musubscribinga ne mutwegattako Trust Media YouTube channel ne Waswa Emma YouTube channel mbakubiriza baana mmwe sindika munno mugamba je afune skills wano ne waba muganda ngoyagala ayiga okusoma mugambe Rights for Maids Association eri okubanga emira ku ekyo wano wenzi garage Uncle Bob nengera abana bali kwesiga oyo kati sebo n'ebirala wano tukolesako ekifo kitini kiraba naye era tukolerako omulimu munene ekifo kitini naye era okiraba ntukolerako omulimu munene ogusaanidde kati wano tukanikirawo ate zino emotoka bayigiramu so baddamu ne bazikanika era baddamu ne baziyigiramu kati bwe zifa teri kugenda wakiseka kubabbira era bano benyinenyini ne instructor waabwe baddamu ne bazikanika era ne ziddako ne zitukolera kituwagala wano wetuli so ezimu ku zo ze ziri emotoka ze mulabako zirabera bakanika bagijjemu kati babadde bagezaako okuzooza mu ndoomo okukyusakyusamu obulimu obulala that's nice and wonderful wow which project yamanyi era wano era kyekimu ako mulangira soko nje kalo tugenda ku 1 to 5 era yino engine oziraba bakisuma obudde bagezaako okuzitereza mu kati ba Brad eno engine ya boda oba ya motoka motoka ki ya kakosa bitambula bulungi okay kati kano katundu kikuyingi kimusiba cylinder head simanya bisigadde nkomye ku cylinder head gentegeddeko okitegedde wow tukyagenda keno munda Uncle Bob jotola yiwa kati eno ye office oba main office